babulire banji kumwe mujja tubasabire naye okuwona kwamwe kuli mbifo ebi bibiri ekifo ekisooka kigambo kya Katonda ekyokubiri sitaani kyasookerako ddala okukola ng'ayagala okukweza mu buli ngeri yonna asooka kusiimuula kigambo kya Katonda mu magezi go n'obeera mwereere nga tolina defense. Ekyo mumpulidde? Bw'aba agenda kumenya makaago kyasookerako kusiimuula kigambo kya Katonda kyonna ekikwata ku maka. Kakati n'alyoka akuyigiriza theology owuwe kitawe n'otambulira okwo. Decisions n'ozikola ngo oli ku theology owuwe ekigambo kya Katonda oli empute. Njogera nammwe wanje kyakisalo kubanga ekigambo kya Katonda tekiggwaawo bonna bakyekuuma bannabbi bakyekuuma Yesu yakyekuuma bwe yali akola essaala esembayo ng'ayogera ne Mukama ne kitaawe yagamba bw'ati ekigambo kyo nkibawadde nabo ne bakiganya ne bakirya ne bakitoola ne bakisamu obwesige kwe batambulira. Abatume bwe babakwata mu bikolwa by'abatume essaala ey'okutaano olw'abiri mu omwenda tetwabagambye nti temubuulira mu linnya ly'omuntu ono ne baddamu ne bagamba kitugwanira okuwulira Katonda okusinga mmwe abantu. Ekigambo mu bikolwa by'abatume essaala ey'okubiri ekigambo ku makya Petero yatandika bwe yakolokoka bw'ati mu kitanda yasookera ku efoti n'alasa omanyi ekigambo kye yayogera nali neewuunya. Petero yabuulira Samoni ya kikaaki eyaleeta abantu 13 omurundi gutya ate lunaku lumu ate bonna be abajja babatizibwa bwe bamala okubatizibwa teri n'omu yava mu kanisa. Kiki Petero kye yakola? Yaddira Yesu Kristo kigambo omulamu n'amuteeka wakati mu bo. Nabaga nti abange tetwogera nfumo entaana ye njerere yazookera mbafu mulamu takyabalibwa mbafu 13 ne zibatizibwa. Mu lugero luno mmaze okwogera ku nsigo kati kanjogere ku ttaka kanjogere ku ttaka. Ensigo Yesu Kristo yazinnyonnyola ng'ekigambo kya Katonda. Essula 13 olunyo lw'ekkumi n'omunaana n'ekkumi n'omwenda Yesu abayigirizwa be baamubuuza sebu biki bye obadde oyigiriza mu bino n'abagamba yannyonnyola bw'ati n'abagamba nti omusizi ye Mukama ye mwana wa Katonda. Ensigo kye kigambo kya Katonda n'ensigo ezaagwa ku mabbali g'ekkubo kiki ekyazituukako wano we wasinga okunneeraliikiriza ennyo ky'ensigo ezaagwa ku mabbali g'ekkubo kubanga amabbali g'ekkubo ente zitambulirako amabbali g'ekkubo abantu batambulirako amabbali g'ekkubo ettaka ggumu amabbali g'ekkubo temuli mu luwandagirize lw'amazzi amabbali g'ekkubo magumu nnyo olw'ekyensigo tezaatagana kumera wabula obunyonyi ne bukola butya.
ntibe bawulira ekigambo naye olw'okubanga emitima mikakanyavu olw'okubanga emitima migumu ng'amabbali g'ekkubo omulaba ajja n'akikwakkulamu musome mumako mumako essuula eyokuna olunya olwokutaano lugamba lutya mako essuula eyokuna ntuuseeyo kubanga lugamba n'endala ne zigwa awali enjazi awatali ttaka ddungi amangu ago ne zimera kubanga ettaka teryali gwanvu enjuba bwe yayaka ne ziwotoka era kubanga tezaali na mmizi ne zikala n'endala olugero lwe lumu olwo mangi olw'ekkumi n'ettaano lugamba bwe luti bano beba okumabbali g'ekkubo ekigambo wekisigibwa awo bwe bawulira amangu ago sitaani najja najjamu ekigambo ekyasigibwa mu bo buli lw'okwatanga bayibuli okugiyiga n'otandika okubongoota tegeera kyomutaka ali uludawa muli butoolanga malusu neddokooli buli lw'okwatanga bayibuli okugiyiga n'otandika okusoma ekitundu n'otandika okwayuya ebyayuyo 15 ng'omanya kimutaka akoze atya muli butoola y'omulimu gwe kusiimuula kigambo kya Katonda mu magezi go ekitundu omulabe sitaani kyasookerako ku muntu si nyama ya gavumenti no kyasanyukire nnyo si kukutemako magulu n'akamunaako eddagala si kukuggyako mikono n'akamunaako eddagala kyasanyukire nnyo kubanga mu magezi go temuliimu kigambo kya Katonda mumpulira wangi waliwo kye nalaba sigenda kwerabira ne basimula omufu bwe bamala okusimula omufu ettaka erimubaddeko abantu ne balikwata ne balitwala bateeke mu bucupa abala eddala bakologe mu mazzi banywe eddala basaabe eddala ba lwansonga ki kubanga ekigambo kya Katonda wano tekikola ki tekiriimu juzi enaku si nyingi aba tivi bajje wange jake ekintu ekyo ba tivi bajje wange ababukedde nga baagala kubankwate ku puroguramu ey'omuntu w'abantu bamalayo olunaku lulamba nga beetoliga nange naye bagenda nga bambuuza ebibuuzo ebinsosonkereza ku kyenzikiriza nange ne mbaddamu very sharply ate mu bigambo bimpi ne babikwata ne njogera ku kigambo kya sabbiiti ne njogera ku bulimba obugenderere omwana oli alinga mbuuza ebibuuzo naye ne mubuuza nasooka kumubuuza nti gwewasomera ani akusomeza olungereza
kubanga badire kigambo satate nakiyita olwomukaaga kasita yakiyita olwomukaaga nantanula kubanze sali nali simufuddeko kati satate bwe yakiyita olwomukaaga nantankula nemuga nti naye nyabo that's kindergarten English ani yakusomeza olungereza nimbalangira ti naye mmwe aba media lwaki mulina obulimba obugenderere okulimba abantu kasite ekigambo kya Katonda kibula mu magezi go period kubanga wuliriza mu lugero luno mulimu ettaka ettaka gy'emitima bwe bwongo bwaffe ebika by'obwongo obwongo obulinga ettaka ery'okumabbali g'ekkubo ne wabeerawo obwongo obwongo nga ly'ettaka ery'amaggwa ekigambo bwe kimera ku luno ku buno kubanga tekimera kikiba na mizi tekigenda wala bakitwala mu ngeri ya lusaagosaago bakisoma ng'abasoma history bakisoma ng'abakisoma ekitabo kya geografiya tebategeera nti bali ku bulamu nakufa kale omulabe bw'ajja n'akikola atya akitoolamu obwongo obulala bulinga ettaka lino lyamagwa ery'amagwa nti ensigo bw'emera eri mu maggwa kakati ne bakaayanira ebyokulya mu ttaka amagwa galya n'ensigo ne zirya amagwa ne galya n'ensigo ne zirya beebo bakireebereebe ali eno atali n'eri eno takkuta n'eri takkuta kati finally navaunga mukalu tabala bibala kiswambazi tinaye ttaka eddungi egimu ensigo ne zimera ensigo ne zibala ebibala egyo gy'emitima egiri receptive ekigambo kya Katonda bwe kigwako kimera ekigambo kya Katonda kikula aba adventist tuteekwa okukula mu understanding y'ekigambo kya Katonda tetuteekwa kubeera bato all the time camp meeting negwako nga tulina kyogenze nakyo kati n'obuuza nti ono yateganidde ki abo nabajja ne bayiya ebisiikirize kati luno kyamuleese okulya ebisiikirize wano kiki bateganidde ki naye bambe n'obasaasira batunulira n'obasaasira tuteekwa okukula mu kutegeera ekigambo kawala ggwe ekisajja ekijja ne kitandika okutokota omu adventisiti omanyi byebakkiriza buli kiseera dduwa nabagamba nti bassebo mubategeeze temutegananga kumpita ku dduwa kubanga nze soogera nabafu ekyo kyemuliko mwogera nabafu mukwano gwo tumusabire tumulombere dduwa yeebake bulungi aluwa yeebaka obulungi sikwangako mu toyireti okwogera n'omufu haramu ekyo siyinza kukituukako naye lwaki ekigambo kiremeddwa emitima mikaluba mulimu ani mulimu nalubowa mu magezi mulimu ani mulimu kamiliyoni mu magezi yesu kyava agamba nti mwekuume byemuwulira mwekuume ebiyingira mu matu gammwe kubanga ebyo ebiyingira mu matu gammwe
bijja kujjamu na kiri ekirimu ekyo kyo bakitaputa abasinga obungi bakitaputa nga byakufuna so ayogera ku kirala context eri ku kigambo kye tulina mu magezi gaffe bwe tuyingizaamu ekyo ekikontana n'ekyo kye tulina kiri kisimula mu kinnaakyo omulabe n'alyoka azimba ebigo mu magezi gaffe abaagalwa mukama waffe Yesu Kristo yagala okubasigira ekigambo kya Katonda mukiyige mu kigambo kya Katonda mwemuli amaanyi getunoonya ekigambo kya Katonda kyekigenda okubataasa kintaasizza emirundi mingi nnyo oyinza okunzija ku kigambo kya Katonda ogwe lowooza birala toyinza kunzija ku kigambo kya Katonda kyantaasa nga nkyali mu buvubuka senga nafadda benasoma nabo left and right bona bafu abandi mumaaso bafu abandi emabega bafu nze nsigaddewo ate nsigaddewo kubategeeza kubanga emirembe gye nayitamu mmwe temwaliyo kintaasizza nga nkyali muvubuka ekigambo kya Katonda mmwe mulina amababalala agenkana amababalala gendalina mmwe temuyinza kutuuka ku mababalala gendalina okusooka nze nali mwambazi wa mpale ya stwad nga ematiriyo gyenyambala siyambala matiriyo ndala yona stwad nengatunga nyambala ngato ya Manhattan ya bata nenteka kesati ya Van Hussein nindyo kanteka ketai yange sali bino byemula ba wano kati no iri yali figa nindyo kantambula okujja konge ettaka lye kyamu naye nga nze ndi muterevu musomero nali debata omusajja mukodomi wange yasooka okunsuza nga nkyasoma mu senior 1 namuwakanya ne muwangula nga nze mpaka nandi teri Katonda ne muwangula binatuka mu O level nekujabagira mu kiseera ekyo twalina Cambridge ebyammwe bino ebya olevo bino ebikabera wano e Uganda ffe twasomanga Cambridge school certificate ebibuuzo oba bikeberera Bungereza okiwulidde higher school certificate nze naliko omulenzi omu bwati ku kyalo asomye higher school certificate era nga bwe ntambula mu kyalo kyewaffe abantu balingiriza mu budirisa ne bagati uyu mutabani wa Kabanda wahaya ukiwulidde kakati twagendanga mu kanisa era nkutegeeze ku lunaku lwa ssekukkulu ne tugenda mu kanisa nova eri eri oluggi gye luyingirira n'ogendanga okubengato kapa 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 Manhattan eya bata n'empale ya strad zatungibwanga bagowa nokyuka bwatukangako mumakkati awo nokyukako katono ebooti emabe olabewo ba bakubaze ne bakutegeero ebbeyiyo
naye omusajja yankwatako engalo n'ansomera Bayibuli mu bukakkamu, nagenda okulaba nga ndabye mu mutima, era okuva olwo amampati nigakoma. Abalala bona bafadda kigambo kino Bayibuli, ekigambo kya Katonda mukikwate, mukiyige, muve mu kukisoma busomi naye mukiyige, muve mu kukisoma olw'oluwalo naye mukiyige olw'ensonga, mukiyige olw'obugagga obukirimu, kubanga kibuulirira, kubanga kitereeza, kubanga kiyigiriza, kubanga kigolola omusirusiru nekimupakiramu amagezi. Jemuli waliwo omukyala mu kanisa yange eyo yajja ng'azadde pusi, kati teyazaalira ddala pusi naye yazaala pusi. Pasita n'ekizibu, ekizibu kyenna kiikino, waliwo kape waffe, ekape n'ensobedde ejja kudirisa wenzisa omutwe nga nebati nekabira awo. Lumu nali ntudde bwe nti sebase, kape eyo nejja nembeera olubuto. Bwe nabeera olubuto ne lunnuma okuluzaala, naye nagenda okuzaala nga nzadde kappa. Olw'okubanga yali kappa nejjanga entakula mu bitundu eby'ekyama, era nagenda okuva wentudde ekyamazima kiikino nga nina ebiwundu mu bitundu eby'ekyama, nga n'omusaayi gutiriika. Kappa nemubeera ludda wa? Buli kiseera ejja kappa, buli watudde kappa. Olowooza oyinza okugisiimuzaamu ekintu ekirala? Tosobola. Namuwa lukala lwa byawandiikibwa bitukuvu, nemuganiza nja kukusabira, naye ekisingako obungi obunene kiri mu ggwe. Kwata ebyawandiikibwa bino, genda obikolemu essaala, saba essaala ezo, bikkiririzeemu nnyo, kubanga Bayibuli etugamba nti ali muffe w'amaanyi okusinga oyo ali ludda wa mu nsi. Ali muffe yawangula okufaana amagombe, ali muffe yawangula amaanyi g'ekibi, ali muffe. Labayo leero entaana ye njiriiri. Musitula amaaso gammwe mugasuse Bayibuli, mulabe oyo Bayibuli gweyogerako, yoyo ali muffe. Ye yoyo Musa gwe yakkiriza n'aluubirira okulaba naye nga talabika. Mukama waffe abawe omukisa. Abazimbe, nsaba Mukama waffe Omwoyo Omutukuvu agende ng'abumba Kristo mu mmwe, agende ng'abumba Kristo mu mmwe, ekifaananyi kya Katonda agende ng'akibumba mu mmwe. Bwe tutyo bwe tujja okubeera ekkanisa etambulira mu misingi gye tukkiriza.
ekisa kya Katonda kibabeere. Kitaffe ow'ekisa, tukwebaza kubanga obeere wamu naffe. Ekigambo kye kitukuvu yongera okukibikkula mu magezi gaffe n'okufumintiriza kwaffe kukwate byoyagala tukole. Ekibiina kino kisibule okuva mu kifo kino, naye so si kuva mu maaso go. Babere ekiseera kino kyonna ekya camp meeting, mukama waffe obenga oyogedde nabo, tukomyewo eri obutuukirivu bwo, twamantire ng'enkoko bwewambatira abaana baayo. Totugoba w'oli kuba tukwetaaga nnyo. Tusabe bwe tutyo mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe.